jako akawuwo. Ng'olunaku olusinga kwesungibwa abantu mu nsi yonna lubulako essaawa mbale bubaze okutuuka, tusobodde okwogerako n'abamu ku baddukanya emirimu ssaako n'abakozi ba ABS TV ne basobola okutubuulira bwa olunaku luno balutegeera. Olw'25 ro mwakeranga ssaawa 12 mumaze otteeka emere ku kyoto. Kati olugoye temwaroze zalwe tata lwe yali yakugulira oba tolina kuwooza ekitete ebyabanga bya round nga binene biyitanga simanyama miss dress nga binene kati n'okijjayo nga kyonna kikyaliko n'akapapula wano. Bano nga bakulembeddwamu ssenkulu wa TV eno era nga ye musumba wa Revival Christian Church Kawala, ng'ono ye musumba Augustin Gabizayo atubuulidde yekyamanyi ku lunaku luno. Mukazakiri ya DVDB wali empaama ochulidde yatandikanga Joseph Matovu yatandikanga omwezi ogwa Feb ogwokubiri okulunda embizi n'alunda embizi naye nga yakuttibwa ku Christmas. Kati twetegekeranga embizi ne twetegekeranga embuzi. Omusumba igatubuulidde ekyajjukira ku lunaku lwa ssekukulu era ekizibu ky'okwerabira ndala mu byalinga mu biseera eby'emabega. Akakoniddwa dde micyomo tuli mu micyomo ekiwulire kati ate yembuzi esalibwa nkeera ku Krisimasi kwenyine n'embizi yo twagityanga gulolimu tuli mu mitwe matu tubakula misoto tulya astagafurullah. Banera batubuulidde ku bimu ku bintu bye basinga okwesunga ku lunaku luno mu biseera nga bakyali bato ddala. Era nnyo nalinga wajjajja wange eyo bayitayo buyiwa mookota okyamira buwama n'oddakeyo bayitayo buyiwa. Naye nga jjajja ake ku makya ngenda kuzumiza 23 baagendanga kutta bisolo baasookanga kutta mbizi. Tutekeranga mu ssekukkulu nga tumanya nti kwolwo olunaku kuba kunywa soda, nga mumanya kwolwo tujja kunywa soda tunywe ku juisi n'akatunda kuba mama babange kampani bajja mu kyalo tukyalira, nga mumanya agenda leeta sukaali era nga kajuisi sukaali mumunywa ng'alikkiriya bulungi. Nga maswaji esunganga nnyo nga weesunga olugoye olupya akagatta akapya ogendako mu kyalo ewa jjajja nga tulya nga twezunganga ennyama omuceere twabyesunganga nnyo ne kati mbiseera by'ennaku zina tetwesunga nnyo. Asinjukire ddala tukyali bato nga Christmas tusula kutebuke tutuka ssaawa 11 11 ng'emmere bamaze dda ogiteekako waliwo netwok eribobedde ng'olunaku olwo luba lw'amaanyi nnyo tulwesunga nnyo. Ssekukulu nga kijja tukiyima naye tetumanyi lunaku ki, naye nga bwe tumanyira nti kati lwe lunaku ku makya nga maama atukeeza ffenna n'atuwa gundi enjeyo tukeere tubeere nga twera gundi olujja lwonna ewaka abamu batuleetedde gundi amagaali. Krismasi nga tukyali bato twesunganga okulaba nga firimu era wakeranga ku makya n'ogenda wabeera ebibanda bya firimu n'odduka n'olaba ze baatimbe z'onoolaba naye kati omulembe gwakyuka mu TV ziri waka. Ate bba abamu ku bakozi ba ABS TV batubuulidde ku biki bye bakozesanga okutimba waka okulaga nti lwali lunaku lwa njawulo ddala. Twatimbanga ebitooke nga tutimba ebitooke nga tutimba ebimuli nga tulongoosa twalingawo nedda na bupaskalamu nga tugenda nga tubukomola nga tubukolamu design nga tugula enjeyi empya nga tusooka nga twera oluggya nga tetukkiriza akasaaniko konna kulinnyamu nga tugenda mu Krismasi nga nenyumirizamu okutimba naye nga twatimbanga ki twaddiranga obukomera bw'abantu ne mugenda ekiro ne mubutema ne mutema obukomera ne mubutimbatimba ne mukasukako pamba ne mukasukako zi balloons kwegamanga we mbate mutimbye kakomera tomanya nti yo Krismasi. Wabula bano bagamba nti ebintu kati bikyuse nnyo era nga ssekukkulu ebeera ng'olunaku olulala lwonna kubanga abantu tebakyajeesunga nga bwe gwali mu biseera eby'emabega. Abayaleero tutumanye oba kati baki ekyabaawo nti Krismasi egera n'otuuka nga abantu bali ku byabo naye lulinga abantu baggalawo n'amaduuka badda after Krismasi ne balyoka baddamu okugula amaduuka naye kati omuntu ekrisimasi ng'olugoye olupya naye kati ebyengoye empya abantu babivaako ku lunaku lwa Krisimasi lubanga ennaku zonna endala era oli asigala ayambadde nga bwe yeyambalidde naye nga naffe abasiraamu tujjukuza era nze ŋŋenda jjukuza mpozi oli waddembe okunkubira kasimu kange n'ompita ne nsobola okuba nga ndi ewo Krisimasi.
bano bagaliza abalabi ba TV eno sekukulu ennungi wamu n'omwaka omujja 2022 omulungi ogujjudde ebibala. Abantu bambara abantu ba kashenshero niyaiba kunzara mitoma luhinda bukuba kigarama nimbara musoka nimendeza Christmas enungi ba ABS television mbagaliza omwaka omujja nonna ku muluyite mulungi temunywa ne muvuga mungeri yemu bakubiriza abantu okubera abegendereza nga bajaganya balimu okufuna obuzibu ngato omwaka guweddeko. Gendeza mabala bajaba wera yobutwa soroba wera yobutwa mulabe oje time janzo kozesa namanya nti kachiweche kachiwechi Christmas basa ate first togenda jiri ila waka oteko kuchakala kwa mabala katolina anonye bala jo singo genda na agudidida abakola mbawa itabamu nivakuwa butwa. Omusumba igasinzi dewano nako wola abantu okuja kusawa kuluna kulwasa tumorumo mwezi guno kusawa loku ita mwaka na teno kuingida mwaka omuja angaba sinza ya batonda mwaka mpya gubabedi rogue mirembe iranga mbakubizo kujanga satu mnumo December tusilewa nekawala tusabe kofena. Shafiru Mwesije ya kusakide gulida ino kuluwa ABS television esu mungabu chadi mbulo kusula anga ntude.